Poliisi wano mu Kampala ekutte omwami gwe bayita Bogere Waiswa, alina emyaka 24, chairman wa Bweyogerere Bukasa stage awo ku Old Tax Park wano mu Kampala, ku nsonga y'okugezako, abadde agezaako okwetta. Kigambibwa nti ono yagenze wali nga ku City Hall ne jerrycan oba jerrycan ng'erimu mafuta, jerrycan ya lita 5 ng'erimu mafuta n'ekibiriti, ng'ayagala kweyokya. Agamba nti abadde awakanya ensonga zo za KCCA okubakwata awo nga ku Burton Street n'okubasaba route charts ne enteekateeka yonna KCC gy'erina ssaawa zino. Naye batubulidde amangu nti waliwo omwami ali wano ayagala kweyokya, ne tugendayo amangu naffe ne tumusanga ne tumukwata ne tumutwala paka ku CPS. Kati tumuvunaana omusango ey'okwegezako okwetta, kubanga omusango ogwo guli mu mateeka gye tuyita attempted suicide, ate oba ogezaako okwetta, eyo ebeera musango.